Abavubi olunaku lw'eggulo bakuŋŋaanidde ku mwalo gw'e Kigungu okusisinkana abasirikale abalwanyisa envuba emenya amateeka. Wabula wadde amagye tegakkirizibwa kwetaba mu byabufuzi, obwedda buli atuuka mu lukiiko luno ng'aweebwa omujoozi oguli ekifaananyi kya Pulezidenti Museveni. Eyayise olukiiko luno, Lefutinanti Kano Mercy Tukahirwa akulira eggye erirwanyisa envuba embi obwedda buli ky'ayogera ng'akanda kutegeeza bavubi ng'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta bw'abaagala ennyo. Akasenyanja nja kuteekamu sigenda kulinda muzeeyi. Kinenyanja n'aba yeetabudde omwana asobola okukola ki okusula ku ssomero. Oyo ye Pulezidenti Museveni. Abavubi bazze balumiriza abasirikale okubatulugunyiza ku nnyanja awatali kuwulirizibwa. Kati ono alagidde abasirikale be okuwummuzaamu ku bikwekweto ebikolebwa ku nnyanja. Operation kendeeza. Operation kendeeza. Operation kendeeza. Wazze wabeerawo obukuubagano wakati w'abavubi ba mukene n'abavubi b'ebyennyanja ebirala olw'ebitaala bano bye bakozesa mu kukwata mukene nti bigoba ebyennyanja ebirala. Kati ono alagidde aba mukene okuggya ku nnyanja ebitaala bino. Onoonera ddala obutaala buveewo with immediate effect. Eyanziza afande, jambo afande. NRM juu, afande base juu, abavubi ku Museveni. Nze ebyange leero bitono, obutaala buvuddeko, operation tukendeezezza. Alinayo ingini, alinayo piki, alinayo eryato balimye leero. Wabula bino byonna Lefutinanti Kano Mercy abawadde gaabuwa nga bwe waliwo nabo kye balina okukola. Tujja kwebanja. Mulaba nga weze mukuba abeewo abeewo. Ne bakoma wange mbabuuza b'ekigungu gyatambula bitya. Naye akapande mukole ki? Tukasome bulungi. RDC w'Entebbe akakasizza nti baakuteeka mu nkola ebiragiddwa. Tewali wadde ennyukuta emu omukulembeze gy'atagenda kutuukiriza. Mubeere bagumiikiriza nga bwe mmanyi eggwanga ddene nnyo ate teririimu bavubi bokka naye nga talina ky'asuubiza ky'atatuukiriza. Kyokka abamu ku bavubi basigadde n'ebibuuzo nti kino lwaki kikolebwa mu kiseera kya kulonda. Naye kitwewuunyisizza nga bonna batugamba okwetaba mu lukiiko olina kwambala tisaati ya NRM era Museveni oye. So nga ndowooza nti olunaku olwaleero lwalibadde lwakutunuulira bizibu, kukola evaluation, amagye kasooka gajja ku nnyanja wa we tutuuse, kituyambye tekituyambye, kubanga olwaleero ebimu ku bizibu mulaba nga bajja bakyusa ab'amagye. Ffe engeri gye nkirabamu buli gwe bawa okulabirira ennyanja bamuwa genda olyemu, genda nammwe mugaggawaleko, era tebabalwisaawo nnyo. N'olw'ensonga eyo olaba nti nabo bennyini kati bali mu by'obuvubi. Kino ekizinga ekitulira nti bayita nfo kiriko abavuba mu nvuba embi naye bonna bakuumibwa mmundu. Kati ekyebuuzibwa bwe bamala okulonda Pulezidenti Museveni nga bwe basabiddwa olwo ng'amagye gaddamu okutulugunya abavubi ku nnyanja oba balina kusalira magezi kutulugunyizibwa ku nnyanja kukomezebwa.